Chetulimu tulimu revolution. Tulimu lutalo. Tulino mulutalo olukambwe lutalina muzanyo. Kuba tulina bannaffe abaafa. Nga bo baazikirira. Tulina bannaffe abaalemala. Tulina bannaffe bali mu makomera. Bali bwe bati. Tulimu revolution. Tulimu kuchu. Bane batu bagambe tya mu bitegeere. Tuli mu revolution kwenu nula kulwanirira gwanga lya feri tuddire tutandikwa kweyagalira mu nsi ya fe. Na yolinga tabitegerera ko ddala. N'omugamba nti Museveni so bobo oli mu kulwana ng'olwana kujjako Museveni soko manye bw'alwana. Alwana atya kuva dda myaka ana. Ye kyalwanyisa alwanyisa opposition mwayitira bw'ati. Mwayitira mwase kasita amanya nti wano kana eno wano. Abantu bakkiririza mbano batandiko yingira mu mpola mpola. Kyovula tulina ne example muziraba nammwe. Tuna example z'abampuuga ez'ababwanike ez'ababesije bani babesije balukwago ezo na example. Kati mwabani ani yali mwenaalemu n'akyuka natandika okuba enkyukakyuka. Tewali ali mwenaalemu ali mukuba nkyukakyuka. Abantu baffe be tuyita opposition abakolera mu seven. Beba yitamu bwebati ne batandika okuba struggle ne bakakanya abantu buli abantu baagalo situka nabo bakakanya nze njagala ombuulire mu ba MP bameka abasobola okwogera nga president Kyagulanyi bw'ayogera omuntu gwe yali asinga okubyogera yali Segirinya laba kye baamukola Segirinya omulala lutamaguzi. Lutamaguzi abeera ku leedi n'ogaana nno omusajja ye MPA kagwe tulina. Laba wayiswa mu ffumbiro. Sina MP, just si MP. Naye babyogera kubanga bakimanya eky'okukola, baagala enkyukakyuka. Abakulembeze abasinga be tulina, eby'enkyukakyuka si bye baliko. Kyovola nti tugamba gwe munnansi, gwe. Munnayuganda, mwana azaaliddwa Uganda. Oba tubagambe tutya mu bitegeere. Tukwate kibooko. Tunaabagamba tutya ne tumubitegeera. Gwe munnansi olina okusituka ne weerwanirira. Bw'olaba we kibaluse, naawe situka. Ini raji namba. No ulira abe Masaka ne bajja abe Mbarara ne basembera abe Kasese yonna iniraji namba checho choka chovula ba Museveni akitya nnyo kuba akimanyi kye kimutwala temuyina mundu ate mugena zijjawa peacefully nga muli bangi bwe muti toyina mundu toyina kyakulwanyisa. Gwenga gwenga omuntu omala okukyusa eggwanga lyo. Singa olabanga otuuse ku extent nga toyina kya kusalawo okujjako okusituka nuwe. Tetulina n'ekirwansonga lwaki tulinda akalulu. Fa akalulu tujja kateekawo olw'ensonga nti ekibiina kyaffe kitambulira mu mateeka constitution ekkiriza akalulu. Naye gwenga munnansi gwe namba wanu mu kwenyigira mu kukyusa eggwanga lyo. Mu National Unity Platform tuina ababaka abawerako. Ngenda basoma amannya gaabwe wano olwaleero. Ngenda basoma amannya. Tuina ababaka bwe bati. Ne abamu temubamanyi namannya gaabwe. Temubalabanga nako. Ekibiina kya National Unity Platform ne People Power Movement biyimiridde mu kukyusa eggwanga Uganda okukyusa obukulembeze. Yensonga lwaki tugamba tuli mu struggle. Essaawa eno tuli mu revolution. Kati ulira. Museveni. Uganda yabateekamu embeera eno bweti. Atufugidde ku bintu biringa bisatu. Ekisooka. Sympathy. Ye politics gwazimbye mu Uganda. Ekisookera ddala sympathy. Sympathy. Kwe kusaasira omuntu oba omukwatibwa ekisa. Ekyokubiri propaganda. Ekyokusatu kutiisatiisa. Kakati sympathy yenu era buli omujja abadde atambulirako okuviira ddala ku mulembe gwa Besigye okumala emyaka 2 mu egyo oba 2 mu 5 Besigye ng'ali ku sympathy
bamenya akagalo bankubye tiagasa amaso gazimbye bankoze ebintu bamenya amaguru nga bwetu kasitowulira in fact kasitowulira nti bamukoze banange omusajja alwana nnyo omusajja alwanyi banange bamukoze ebintu byonna banange banange ne ba MP baffe kye batambuliddeko ebbanga lyonna gundi bamumenya omugongo gundi bamukoze eki banange omusajja alwana kale musajja iyi banange lukwago bamunyiza obusolo banange uwi uwi sympathy ne mwesiga omuntu oyo kulwa sympathy naye ng'ekikulu kya byonna ekyokujjako Museveni takiriiko mukkirize mugaane abantu abasinga abakulembeze abasinga be tuyina e Uganda awo omulimu gw'okujjako Museveni tebaguliimu babasasula bulungi akasente every month babasasula akasente nno kangi kati omulimu gw'okujjako Museveni tebaguliiko abakulembeze abasinga ng'ogyeko abatonotono naye abasinga bw'omulimu gwabwe kweyagala kulya ssente nakubateerawo busimpase simpase mubongere mubawe ebifo nze era nali wano kulayivu kuno ne mbagamba mulindeeko mu paliamenti bagenda kulwana ne balwana kugamba nga baagala babakomyewo mu bifo byabwe era mufune simpase kubanga ekyo baakibateekamu kimuyina muyina okusaasira mu mitima gyammwe mwe omuntu ayisibwa mu mbeera bweto wemumanyira nti oyo mulwanyi oba mubitegeera nze simanyi nakumanya oba nkwate bukwasi kibooko oyo gwe mumanya nti mulwanyi naye nga teri kugambye kuviira ddala ku mulembe gwa Besigye nga ekiriwo sympathy nakutiisatiisa na ssente akozesa Museveni akozesa opposition bangi nnyo bemulabye okuviira ddala ku mulembe gwa nawulidde akyogerako yabadde omalu kiseka kuviira ddala ku mulembe gwa Sebaggala nze gambye twakatandika okubeera mu revolution ku mulembe gwa Kyagulanyi Ssentamu kuviira ddala ku mulembe gwa Sebaggala Sebaggala najja nabagee kwegamba mwamanyira nnyo politics w'okuba enduulu gundi bambi wuyo badde bamukuba bambi omutwe wuyo bamumenya amagulu basajja watu bamunyiga obusolo bamunyiga ensigo ne mubeera ku oyo n'abavuga emyaka abasajja batuvuza emyaka nga tuli kimu ku ekyo kumbe mba ne Katonda atujjukira oba Kyagulanyi yavaawo bannange kumbe Katonda agenda okwanukula essaala zaffe tetukyayagala bya kutubugumiriza never oyina okuba ng'oyagala ng'oli mu revolution ng'oyagala enkyukakyuka kati wulira omanyi lwaki twesi bakubakulembeze abakulembeze batuukira ddala ku muntu asembayo MP asobola okukunga abantu paka ku muntu asembera ddala wansi mu kyalo ne bakansala ne ba LC5 ne ba LC3 ne ba meya abo bennyininyini basobola okukunga abantu mwakiraba ku Ssegirinya nga bw'asalawo n'agamba kakati ndi mu kusonda miliyoni 3 nga adda ku live bw'ati n'azisonda mu ddakiika 10 nga ssente zaawezedda kubanga baali bamukkiririzaamu ate ng'asobola okukunga ng'ate ekyokubiri asoosowaza nnyo pulezidenti we Kyagulanyi bani ali omusajja ayagala pulezidenti kati bano be tuyina tebali biriiko bali mu comfort zone nolaba pulezidenti ng'atambula nga tewali n'omu amuliko baba nongenda basoma wano ba MP nga tewali n'omu amuliko tuyina ba MP abasoba mu bameka tuyina ba kansala tuyina ba meya mu bitundu ebyenjawulo okwetoola Uganda yonna simanyi oba bino walayinza okubivunula mu luzungu abatamanyi luganda ne babitegeera era tuli mu kubazuukusa in fact mu bapositing kyemmanyi kwe muli mu bapositing ebifaananyi byabwe mubiyina mu bapositing omubuuze wange we MP waffe w'emukono kiki ky'okoze mu revolution yenu mukujjako Museveni bwe kiki kiki oli mu kutereeza mu ggwanga lino oluguudo lw'egundi helele nungera du bw'omala oddukola ki ekiddako bannansi balina emirimu abantu abasibibwa abawambibwa eddembe ly'obuntu eritoboola buli lunaku lwaki tolwana eggwanga okukyuka ekigambo kyukakyuka kitegeeza ki lwaki temumobulayizinga bantu banemutudde nnyo
Fetuli mukubazu kusana kubasitula akasera ketuli mukazibu. Akasera ketuli mukatabu. Banna fetu muina kutula bakulembeze baffe ba MP ba LC 3 councillors LC 5 ba mayor nga wasala ono ogamba kufune kadi y'ekibiina kya NUP nga tokolera Museveni gwoba okolera ani nga tosobola kukunga ku bantu abantu mubakunge kwekalakasa mubakunge kusituka gwe mulimo gwa mwekati wallahi bwe bwe mutabikola tugenda babuza mwe mukolera bani. Mututabalaba na president tugenda kwebuza muri kubani be mukolera mwe chichiche muliko mweno revolution ni mukuchuse gwanga lya fe munange kati bintu tubyagala na speed kubanga twako wakati fe tubembekereza abantu ebanga dene. In fact tugenda kati tugenda kwebuza bingi tugenda bakuba ze mbwana stocking ze ziwe labanange naleso buyiringu embwa embuzi endiga byonna kiriya ata sina gwe stalina buli omu mulina everybody buli omu mulina wano mu Dogo Nation gamba nze banange temugira kugundi temugira kuzake ki nomubuza zaka akoze ki kyakoze okukunga abantu okusituka nga takiraba konga gamba kimu omusajja bamukubye bamumenya amagulu bamukonya omutwe kubanga ekyo Museveni yakibateekamu kyemba demba gamba nti sympathy osegera sympathy kumusaasira kyovola nti Uganda bwe weesimbawo ne bakwata ne bakusiba ne bakuteeka mu kkomera abantu bakulonda ng'olina mu kkomera sympathy kusaasira okwo kusaasira okwatibwa ennaku mukwatibwa nnyo ennaku mulowooza omuntu akoze bwe bitu yabeera omutuufu yabeera ku mulamwa oyo politics wa kifere wakwekuumira mu katebe tayagala kuvaawo gavumenti ya president Kyagulanyi etambulira ku mateeka. In fact jana kubaako ebisanja nti kimu bibiri abantu abasomye bangi kati gwe tugamba otya nti gwe toyagala kuvaawo kudiruki bane mutambuze message gwe mulamwa gwe tuliko okukwebaza emirimu gy'okola si wa kulandani erinnya n'eddoboozi Mayiga Ronald amanyikiddwa ennyo nga munyarwanda wa Bobby ayina byabanja mwami Museveni nga mubanja amannyo gange ge bajjamu bansodomaizinga nkyabanja obwenkanya wadde bwe neeyanjula bwentu waliwo bennyiiza naye sifaayo nkwebaza olw'emirimu gy'okola wa Flandani mu ngeri ey'enjawulo era nze ng'omu nkuyigirako ebintu by'enjawulo lwaki bantu bangi nnyo tukootinga abantu ne tugamba nti gundi yagambye bw'ati naye ate ffe ne tulondamu ebyo bye twagala okutwala eri abatuulizo oba abatukkiririzaamu naye kye nkwagaddeko lwaki nkwebaza Fulandani nze nange nzikiriziganya okukawuntinga omuntu yenna munnabyabufuzi mu buli kifo oba oli kansala ku levo ki oba oli mmeeya ompulira netiwaaka yange erikatugenda maaso tukuwulire badde nkugamba nti nkwebaza kubanga nti engeri gy'okwasaganyamu ensonga zo teriiko ludda yange oba eyiyo labika yange nze nkuwulira bulungi kati awo sinamaaso bananga babikuppana mumpulira batayipinga awo netiwaaka oba abali mu komenti aba tebampulira bagambe nti tebampulira okay, kanjira. Mbadde nkwebaza mukula Fulandani. Engeri gyo kwasaganyamu ensonga yo teri mu kyekubiira. Olw'ensonga nze omuntu akkiriziganya n'okukawuntinga abantu abannabyabufuzi okuviira ddala ku mutendera gwonna. Naye nze wembulabulamu ne bannange wali awantu wamu tosobola kungamba nti oli mukubuuza bannabyabufuzi abatatuukiza buvunaanyizibwa bwabwe ne weesiba ku muntu omu
Atenze ngoba obuli yao, omuntu oyo gwenda banga ina chako. Sige na mentioninga mandinya lya muntu yenna oba komuledi oba mubaka kubanga wano sina wenze kuyisa amugali bakutyobola. Wabula kyentegeza mu message yange nza kennyini mu miezi nga munane emabega nali ku mu platform emanyikiddwa nga ya moyo gwa gwanga. Ne mbagamba bannange lwaki bannabyabufuzi nga oli kansala walondebwa abantu abasukka ebikumi ebisatu wonna we baakulonda tosobola kukunga waakiri abantu 15 ye yali meseji yange. Ne mbabuuza waakiri MP alondebwa abantu 10 oba emitwalo gy'abantu ki ekikulemesa okukunga abantu 2000 ne babeera nga boogera olulimi lumu naawe. Mu palamenti mulemeddwa okutukiikirira nga bwe musaanidde okutukiikirira. Tukkiriza nti gavumenti ya dictator gye mulimu ebalemesa. Naye abantu ababalonda temusobola kuddayo bawa amaloboozi ago ne mubagamba bannange mwe mwatussaamu obwesige era mwe mwatusindika. Naye tukomye okubanga bye mwatutuma okutuusa batulemesezza okubituusa twegatte wamu tulage nti ekimala kimala. Era ne mpa n'ekizampo ne ngamba bannange. For example, abantu bakiteezi. Ne mubeera nga muli bawambe waakiri mwogera kuba tebasobola batta mwenna. Yes, kubanze nabagamba kale floor ya parliament bagikumi ne kolide ekulemeza okuseesezaamu. Jangu obusobozi obuyina oyina kapasite ereeta munnamawulire n'okunga abantu n'okuba olukiiko n'obategeeza bannange bwe tuba tetusituse kwerwanako teri agenda kutulwanako teri agenda tulwanirira. Bwe muba nga mwanteekamu obwesige ngende mbakiikirire ku nsonga ezibaluma zinnemye okutuusaayo nga nze munneegatteko. Nga bwe twalaba ono eyakunaamira Obuganda bwe yakunga abantu ne balumba paalamenti gwe mubaka wa paalamenti ki mu bitundu byonna oba oli wa NRM oba oli wa FDC oba oli wa NUP oba oli wa Independent eggwanga ffenna lituvunaanyizibwako kyenkanyi. Ffenna tulina omugabo gwe gumu ku ggwanga Uganda nga bannayuganda. Naye ekisinga nze okunnuma be baganda baffe abamu ye ne yeesiba ku mubaka omu ng'alinga alina gw'akolera. Nakuwoyo nakuwoyo namaliriza oyo nakuwoyo kumulala nzawoka wewanne wunyisa munyarwanda wa Bobby tebo kiri bwe kiti eh basimanyo ba netiwaka yange likiriya banne mumbuulira awo mpulira sikatira sikatira awi okay kakati ekisookera ddala esebo omuntu yenna yenna nga wa NRM Stani asigala Stani ekyo kimu Stani tasobola kuba Katonda. Omuntu nga wa NRM oyo tetwagala namwogerako. Omuntu nga wakyawagira gavumenti ya Museveni oyo naye tetusobola kumwogerako tetwagala twabakoowa tubalinako obusungu. In fact omulimu gwaffe kubaboola nakubalabisa. Ekyokubiri nkuwulira munyalanda wa Bobby oli wankyukakyuka oyagala enkyukakyuka. Pulezidenti yagamba batulabire ku bikolwa byaffe nze sijjaga nti njagala naye abalabi bo bajja kulaba balaba oba njagala oba sijagala. Mbadde ndi mukubuuza oli wa struggle oli mu lutalo oli mu revolution. Nze nja kugamba nti ndi mu revolution naye ate abatuwuliriza n'abatulaba pulezidenti yatugamba batulabire ku bikolwa byaffe. Yes kati kati bwoba oli mu revolution nga ddala oli mu kumulamwa ogutwala Museveni nga tali nnya n'akagurupu ke ng'oli mu lutalo by'oyitamu byonna kubanga essaawa zino tuyita mu bintu bingi nnyo abaana b'enkyukakyuka okitegeera nkuwulira sebo kakati mu bintu bino bw'omanya nti pulezidenti wange ye Robert Kyagulanyi Ssentamu mutunuulire nnyo ye mukulembeze wo. Ekyokubiri
naba n'omulimu ogwo ogw'okusitula abantu okutwala Museveni kubanga Museveni agenda kugendera either abantu nga basituse oba nga waliwo ensezze n'emukuba okitegeera abantu okusituka kikulu nnyo kakati mu nsonga zino gwe weesiba ku muntu omu n'ogamba nti gundi nze mwekutteko oyo tasobola kusobya kibi nnyo abasajja bonna batudisappoint nze ate awo Museveni w'asinga okwagala kasita amanya nti gundi bamufiirako awo ng'ateekawo ssente nga ssente ekola bannange mutumala munyamanyu kasita weesiba nnyo ku muntu bw'oti tulabira ne tugaba bannange ono kati we bakeera ku makya namba kati bakeera ku makya nayogera bye tutategeera okola ki weetuga kitegeera ka bulazakamusoke mmaleyo omanyi Museveni bw'oba omanyi Museveni bw'alwana Museveni alwanira mu opozisoni talwanyisa babaka be ba NRM kuba akimanyi mwabakyawa mwabakoomwa alwanira mu opozisoni bangi nnyo bakyuse mbasomye wano baabano wano bwedda ni mubasoma abazze nga batulyamu olukwe bampuuga bakagabo babwanika bakazi we Bashiru bajoyisi baagala n'abalala bangi abo baali ba NRM oba baali baffe bannuupu kakati wamanyi ekyo toyina kukayanira muntu nze newe bakera ku makya pulezidenti wamulaba bwe bagamba Yoweri Ssenyonyi nti alidde 1.7 billion nga bakola propaganda ow'ekisiru yamuyita n'amubuuza ddala kituufu n'amugamba pulezidenti sinalya ku ssente nti oke najja mu kamera n'agamba bakole mateeka ganoonyerezebwa kinaabanga kituufu bwe kinaabanga si ekyo tugende mu maaso so toyina kukayanira muntu n'omu ekyokubiri nabadde ntandikawo ne ŋŋamba nti Museveni atufugidde mu bintu bisatu ekisookera ddala waliwo kye bayita nakyogedde batya sympathy okimanyi okusaasira n'okukwatibwa ekisa kutandikira ddala ku mulembe gw'abeesigye emyaka egy'emeka gye baatukalakata nga nti gundi bamukubye tiyagasi maaso najja ng'ali bw'ati gundi olunfe ne tumanya nti oyo mulwanyi oyo ayagala otwala Museveni nti gundi bamumenya akagalo gundi bamunyiza obusolo eyo mentality omusajja yagituteekamu essaawa zino gye tutambulirako paka kati ky'ova olaba nti osobola essaawa zino olaba MP bamukubye n'owulira sympathy ennyo oyo gwe basinga okufiirako gwe bayiira obululu okwo si kwe kulwana awo oba tolwanirira munnansi munnansi kye yeetaaga kiri kimu kumukunga na kumugamba bitu bitwala Museveni gwe tosobola mutwala muntu omu kunga abantu people power kye tutegeeza awo nzikiriziganya naawe era olimukulembeze kyakikola omukulembeze ekyo akikola abeera ku mulamwa nnyo olwoyo tuba tumwagala nnyo yensonga lwaki essaawa zino kingi saawa bw'ayogera tumusiima nnyo gundi bw'ayogera mufuwaiswa mufumbiro owulira nga byayogera di ku mulamwa obukyayi bwa kuliyetinga ne meseji gyatambuza gyabuulira abantu yeeyo gye twetaaga ffe abali mu revolution okunangako muntu yenna gwomanyi eyali akwewayisa omufumbiro nayogera nti yagambe bwati oba ali kino kati ogamba Umaru Kiseka si bwe kiri kuba yamwogerakoko era bw'akola ensobi nayogerako ebiseeredde era ensobi tuzoogerako aba tamukubye naye aba azoogeddeko ensobi esigala nsobi ffe tetubikkirira abasajja ba NRM babikkirira mulabye n'ebibiina ebirala ab'opozition ba FDC n'abalala bazze babikkirira bakulembeze baabwe kyovula awo bugundi bwaggwaawo ffe ensolima tugiraba nitumanya nti oyo atandise mugire nga bukyali era mpuuga singa twamuwooyawooya paka kati goloza singa tuli ku ki kubamu akafaanani aflandan omanyi lwaki natandise nkwebaza nti engeri gy'okwatamu ensonga zo bwe tuba tugamba bantu abajja ne batulowoozesa nti bagenda kukiikirira eddoboozi lyaffe nga tebasobodde ttuukiriza buvunaanyizibwa obakubyemu ttookere mboko zaakaabye empulira era na komenti nze naawe neggamba yes neggamba mazima nyinza n'okukubulira gwe watandikiddeko n'odda ku Wakayima Nsereko w'ennansana biki so kikyentegeeza mu kyo aflandan
nti tukauntinga abantu bano era nga tubabuulira ekyokukola kubanga navaayo nze kennyini ne nkola video ne ku live ez'enjawulo ne bagamba bantu mmwe mutulaze nti ku nsonga y'emmwanyi musituse kubanga baavaayo ne batandika okusitula amaloboozi nga n'emmwanyi tebannabaleeta bbaga eryo muguni mu paalamenti ne bagamba musirise naye ebbanga lyonnali musirikidde ku ssaawa ya leero saagala mutulowoozese nti limuli mu kwekwatira ebifo byammwe eby'obubaka nti mwafuna emirimu mwe mwatuuka muli bulungi olw'okuba abaana bammwe babajjanja ebira bulaaya nammwe kennyini ne mbagamba naye bwe mubanga mubadde temanyi kyakkola ku ssaawa za leero mutegedde ekyokukola era mutulaze nti osobola okulwanirawo okufiirawo ku nsonga y'emmwanyi wabula bwobanga osobola okulwana okufiirawo ku nsonga y'emmwanyi ng'abantu mu kiteezi ng'abantu mu kiteezi abasukka mu 30 weewaawo bo baatugamba 30 nga baafa paalamenti nezasobola gugumukanga ku nsonga y'emmwanyi nga mulinga abagamba nti omuntu okufa tekirina makulu wabula ate emmwanyi okutwalibwa kyekirina amakulu ng'ate bingi bye batuttwe ng'ennyanja n'ebirala n'ebiringaebyo temusobodde okusituka lindako avulanda nsooka onninde nkwegayiridde nze saagala abali eyo batulowoozese oba balowooze nti nze nga munyalwanda wa Bobby ababaka mbawagira bazannye dingidingi doole nze siwagira dingidingi doole wabula kyemba njagala bw'oba ozza okukauntinga omubaka ne okuvira ddala ku mutendera gwa kansala kasita abeera nga yakwata kaadi yaffe ya NUP oyo atasobola alekulire agambe sijja kusobola nze bannange obuweereza mbubaddiza abantu kaadi yaffe agireete ku kiseba bagambe bannange nze obuvunaanyizibwa bunnyinze nasaategeera bye nakola ki bye nayingiramu nali mmanyi bye bya bulijjo kaakati ku ssaawa ya leero King Saha agenze n'akola message ebadde nnungi nnyo naye bw'abadde akola message tagitunuuliza muntu yenna ssekinnoomu agitunuuliza ababaka bonna oba yaani oba zaake oba ani n'oyo wakayima n'eri mpuuga n'ali buli ssekinnoomu nga yajja neyeekulubeesa ku mukulembeze babadde ayogerako paka ku kansala ontegeera kaakati nze bw'ojja n'okauntinga ng'okauntinze nga bonna obagambiddeko wamu nga tososodde nti gwe nambooze kino gwe zaake kino gwe wayiswa kino tukkiriziganya naawe kubanga oba oli mu mulimu omutuufu naye nze bwe najja ne ndifendinga omuntu omu nyalanda wa Bobby sooka owulire nkuwulira sebo ne ssekinnoomu tusobola omwogerako muganda wange kasita abanga yavudde ku mulamwa afaanani mbadde njaga mubuuzayo k'ekibuuzo kati okitegeera kubanga kyonna kyonna gwe ky'oba omanya nkunyonyodde ne nkugamba bonna tebagenda kukola nsobi mulundi gumu essaawa zino kiri genero kubanga kasooke nze nkikwanguyize essaawa zino kiri genero naye nga mu kusooka baakubye era ekitwogeza bino byonna madiyaba mutinga essaawa zino kiri geno naye ngaera singa omuntu oba akola ensobi atulaba tali ku mulamwa gutwala Museveni ali mu kwekuumira mu kafooke munnange bino tetukyayagala kwekuumira mu kafooko awo tuba tugenda kukuba gwe kasatuula ng'enjiri gy'obuulira kwekuumira mu kafooko okimanyi nti essaawa zino MP n'oba toyogedde ffe tuba tulina okunoonya lwaki toyogera fe tuli mu lutalo twagala kukyusa ggwanga lyaffe abaana bafa abantu bafa abantu obwavu bubaluma abantu bali mu mbeera enzibu gwe lwaki osirika ng'oli wankyukakyuka twakuwa kaadi yaffe y'enkyukakyuka abantu ne bakulonda okitegeera omulimu gw'abantu gwabantu bali mu buzibu abantu bali bweru baagala kudda waka eggwanga likyuke gwe MP oli ku ground olina eddoboozi osobola okukunga abantu mu munisipalite yo erimu zooni zinga mmeka tokisobola kati abantu bakuleke kyova olaba ekibadde kikubisa zaake zaake tebaamukubye namukuba wabula ekyamugambisizzaako ng'ebikolwa biraga nti ali mu kwekuumira mu kafo kaalimu nga tayagala ze tewali yaakubye zaake ate kati nze neewuunya nnyo nze kasita ndaba nga abantu ba NRM batandisa ate
okuwagira omuntu gwe tuba tukuba kitandika okuntiisa. Ekyokubiri, fe tetusobola kukuba tukugambako. In fact, abamu basooka na kwogera naye inbox. Tebannange wano oli mukwokya, okola ensobi, tereezaamu. Bw'atava bw'osigala nga tannaba kutereera. Kati ababa abaana bakulinza ki? Bumanya abaana obuzibu balina bagula data buli lunaku, ani abasasula? MP ofuna ssente mmeka? N'ekirala random. Like bano abali mu kwatakinga kiseka okwogera ku wani, okwogera ku Zaake, bafunye obudde ne banoonyereza ku kiseka ekyamukubizaamu ettooki oba nedda. Afulandani, nze mbadde ensonga yange okusinga oba ekibuuzo kyange nange we kiri sijja kugamba nti nja kubuuza nti kale Zaake tukkiriza yabadde yeekuumira mu kifo. Naye kye ndi okubuuza nti Zaake ye yazizza omusango gwa Naggomola okugamba nti omusajja ayina emmundu mu paalamenti oli awamba ekifo kye okusinga ababaka bonna abasirikale era tabakoche reaction yonna. Njagala mutunuulira ebintu bino ng'abantu abagezi. Kyovola guno omulembe ffe baatubuusa, Pulezidenti Kyagulanyi yatubuusa, okitegeera? Tetutunulayo, situnula kintu nekirabirawo, just okola ekintu neneebuuza lwaki okikoze. Era Anita Among'o yaleeta ababaka bonna mu paalamenti, bonna ne batuula, bonna baalutaya bavuddeyo baani, namanya waliwo ekitali kituufu, lwaki bano abasajja bulijjo tebogera leero bazze. Waliwo ekigendererwawo kwagala kuteekawo mbeera, tobola balwana n'okulwana. Mwe muddeeyo mulowooze nti bali mu balwanirira, muddeeyo mukube enduulu mugambe bali bannange twafuna abo twamala. Museveni yasigala atwala era emmwanyi swe. Kakati omuntu yenna bamukuba mu ttooki. Nze nkugambye tewali muntu n'omu yakubye Honorable Zaake. Nze nange mwagala nnyo ne mwini box twogera, mwagala nnyo MP wange, kitegeera? Naye bw'okola ensobi eba nsobi, era bw'obumanya nti okoze ensobi vaayo otangaze, oba bwe batuvuddeyo okutangaza dda ku mulamwa. Leero tubadde ku kitebe omulabyeyo akasembayo nkute Honorable Zaake. Sijja kugamba oba aliruddawo oba aliruddawa, era tabaddeewo, naye nja kukubuuza ekibuuzo nange onziremu nkusibule. Ekibuuzo kyange kijja bwe kiti, bwe kibanga ddala tuli mu kwemulugunya ku babaka abatalina kye bakoze era nga baasulawo struggle yaffe bo nga bali mu byabwe bya kwenywera bukyayi era nga bali mu kutuukiza bigendererwa byabwe, ddala omuntu ki ekiba kisobola okulekesa okwogeranga ekizampo nga ku mubaka Hillary Kiyaga, ntegeera? Hildamani, abamu gwe bamanyinga Hildamani, njogera ku Hillary Kiyaga. N'omulekayo, n'olekayo mubaka nga Wakayima Nsereko owa Nansana Municipality, yavaayo mu lwatu n'ayogera nti Muwozi ye mukama we. Yogera n'abalala ne Bampuuga gye bali. Anti nze nkujjira ne Bampuuga. Abantu ng'abo abatannaba kuva, abali awo abasirisa abatalina nnyonnyo, nga ne weguba muzindalo kubanga newe bafuna ya mpalamenti atalina kyayogera, okitegeera? Tulina omubaka wa Busujju Kaalwanga David. Nze simulabangako ng'akiikiridde ab'e Busujju kubanze ndi w'e Busujju era nze gw'atwala. Naye abantu ng'abo nga tebasobodde kubanga mu kufuloo balina kye bakoze, naye nga ne pulezidenti wonna w'abeera tebalabikiddwako mu campaign trail yonna ebadde trending. Kubanga nze ssaawa zino kituufu sikyali ku trail olw'ensonga ezitali zimu. Naye ne wembiridde mu kkomera nasembayo okubeera ku trail ya mu Western Region, waliyo ne Honorable Zaake n'abalala. Naye waliwo abantu nga bo n'okulabikako ku trail tebalabika, ne mu paalamenti tebongera, naye ng'abo tebogeddwako. Lwaki? Era batunuulira abo. Wendi lindako katono, ngenda kuwa muddemu badde njagala kukubuuza. Abo naawo bamanyi tebakoze, si bwe kiri? Tebakoze kimala.
waluwa buta kola chimate ba kole deko dala kubanga nze wakali mansele kwa sina trade uyo na okuwe chisanga chwe chata andikawe nalimu labi kakati chiriwe chiti hila lechi ya gasi ina ati ulila loni kuinga kwe alimu eno struggle omusaje wali evolution yafune vizibu vyo na vyo na vyo watu vyo watu gambi ni vyo tumanyi guwe ukozi uba ugede kwa abo ukozi umulimo guwe uba point in the outu wachi omutu ye bwaveri na abako gwale ngide bwati na mukuba mutoji gwe olaba nga akoze ensobi guno omulimo gwa fefena ato omuntu yenna kuiba mutoji batonda mu protectinga soko nawe wetegereze dala mweno revolutioni tetubagambye kugambye nachikunyede ngena nachidamu nti mu seven yatuteeka nnyo mu kintu kya sympathy nti omuntu gwe bakubye omutwe goba kubye kati ya gas maso nazimba amaso bwe bwetulowooza nti ali mukukola nnyo era gwe tugamba uyalwana oyo musajja waffe sympathy gwe akuteeke mu kirindi ali mukukola naye nga tewali kyakola bwe abantu batuuka okwagala okusituka okwesituka okwerwanako tavayo talabikako ate ekyabadde katochi ke bakuba mu honorable zake musajja wange kumulaga nti munnange va mu bintu by'okuprinting engine nga weekuumira mu kafo banange mukweko ssente oba munze ngangene balwanirire kuba message obu video butambula ngenda balwanirira ebyo tetukyabyagala in fact byazibudde abaana amaaso bangi tetukyayagala bintu byangenda balwanirira twagala message eri emu president gy'ayogera tagamba akakonti agenda kulwanirira metiya flandan president takugamba ngako nti banaenze munsindike mbalwanirire never zijukira ali nti zi munsi unagamba nze kabula mwana badisha kasoka we meeting president yali munsi yaloba mu Dubai somewhere yali afumye gwanga nagamba nze siri katonda sigenda bafiririra chegera sigenda bafiririra mulino kusituka mwerwaneko The message president jayogera fetso fetu tuina mu muzibu buzibu no muku mubaka azironga za ali mu mbera je tulimo iyo kuchuse gwanga fetu tusasula fababyo tetusasula tija tusasula fababyogera nikati gomusi fetu tugaloza mubaka obamukulembeze yenna afulanga lwachi tuyogera byetuogera ba president byayogera afulanga omanyi lwachi tusobola kufuna muntu yenna kuba okay maliriza omanyi lwaki tosobola kufuna muntu yenna yenna kuba kubanga oyogera ngoli neutral oyogera ngo akagamba neutral ndi wachi akubiri naye ako omanyi kyekategeeza omuntu okubeera wakati nga tewekubidde ludda netiwaka yo oba yange simanyi oba bampulira naye mbadde njogera akagambo neutral hafulanda ntosobola kufuna muntu akukuba olw'ensonga oba oyogera ku nsonga z'eggwanga obanga oyogera ku babaka abo batalina kye bakoze oba batakoze kimala oyogera ng'oli neutro ng'oli wakati nga tolina muntu yenna gw'ogambye nmesejiyo sigifunye ŋgambye bwe nti ekireetera ensongola okuba nti gwe tosobola kufuna muntu yenna akulumba kukukuba oba kukunenya nti lwaki wayogedde ku babaka wayogedde ku babaka wabula oba toyogedde ku mubaka ntegedde ate nga byoyogedde nga nsonga nkulu naye omuntu obaana olumba muntu sekinoomu obanga ali mu lutalo ate n'ekyokulya fulandani nga mmaliriza tutunulirenga ensonga ngaffe abalwanyi kamalirize ne kano bwe tuba nga ddala tuli balwanyi sebo kuwulira netiwaka egira nekusumbuwamu mpulira bwana Roni ensonga zino nze manyi obuzibu bwo walo ne bannaffe abalala nadde mpulira bu video bakola mwalemye okutegeera umalu kisekka ekyokubiri mumwinako oba mbeera kisimanyi ekyokusatu bino ebintu tubijjemu okubeera personal tubijjemu personal feelings
tuli mukulwanirira gwanga esawa zino mujemu ebintu byokwe byokulira akakuku ku muntu tuli mukulwanirira wamu omuntu yenna kasitebanga ensonga jayogera ko ngeyamba kunchuka chuka ngeina message jevuga mu omuntu mumuje ko lukongoro osegera simanyo bategereke otegereke sinemba dente sabwe nti aflandan nga maliriza Mbubo mpulira. Eee. So, omuntu mumujeka akakukumi. So, nga mzireke zifu la personal. Kubanga omuntu ensongo jaku agalo jifu la personal. Abantu balowooza nti oli musasule. Abantu balowooza nti oline kigendererwa kyo. Omulimo nawe ogulina. Netufulanda yange bannange simanyi bane mumbulira awo bane twagerye oke mutapinge mu screen apa mumbulira ne twagerye oke loni ka afulanda ni kana be mu loni wano kan ka message ka kademu bade nga mati muleke songa zifula personal omuntu in fact peva foot soldiers tuli united era oli bwagezaako n'ava ku mulamwa nga kyetuliko si kyaliko ffe tuba twebuuza gw'okolera ani muleme kulowoozesa abantu nti bannange gundi ono lwakiye buli ssaawa abeera diverted lwakiye buli ssaawa takkiriza n'abanne kye baliko ffe tuli mukuba tooki mu babaka netulabidde ebbanga okuvira ffe tetulina muntu gwe twesiga nze kugambe kabeere Joel Ssenyonyi n'akola bye tutategeera tujja vayo tumwogereko kubanga tetulina gwe tutira ku liiso so bw'oba olina omuntu nga tugeze ekiseko muyinako akakuku sooka okaggyewo aziro nga azikyayogerako kitutwala tetwagala kintu kiwanvu ya struggle wumala ekiseka meseji gyayogera n'omuntu nga nkubyemu tooki ayagala ebintu twagala ebintu ebikolerawo essaawa zino omwaka tusigazzo Fete twagala bintu bya kuprolonginga kuwanvu ya struggle never. Emyaka gigenda ebintu byaffe babitwala mataka bagatwala buli lunaku buli kimu kibuze tebitegereka system nfu. So tubeere ku mulamwa baganda bange tubeereme kubeera nti ate kiso kya mbuzi tuleme kutunuulira muntu omu nti anandi. Kubanga ye kyasobola ye mu struggle ye kyasobola nti akubamu alengerera wala. Amanyi kye bayita deep politics asobola okulengerera ewala gwe ky'otasobola kati baba alengedde ekintu lindako mukuba mwabamu abantu bakuba bukubi kati nawulidde omuwala nayogera bino ate bawemula buwemuzi tebabogera poyinti omuntu atandika olowooza niye bano bo bakolera ani bano bo bali mumbe bali kiki okitegeera wano wetuli tulina kubeera united wetusonga awantu waliwo omulenzi yalikodinga akagundi bannanga ensimbule oba tulindeko sinabitegeera naye ndoza munansangayo nkamanya ako sawundi eyo ngimanyi akati kyebayita okubeera ttiimu ng'omuntu yenna okukola ekintu alina okubanga atyayo ng'akimanyi weemuli muli basabuzi ate munnange tetusobola wogaanira okukolera bwe tutakulabira na pulezidenti Kyagulanyi ng'atambula oba tetukulabye mu nkiiko oba mu meetings oba tokunze bantu tugenda kusabula ate tusobola okuteeka ku ttaka n'obeera nga bampuuga nga tokyalina makulu mu bantu kaakati afulandani nga mmaliriza ne kano mbadde nze nteesa bwe nti oluddewo nnyo maliriza si njagala nsooke nkutegeeze siina muntu gwenyina naye kakuku kubanga nze omulabe wange mu ggwanga Imwami Museveni n'abamukolera yes. Era be mmanje amannyo gange ge banzigyamu n'obwenkanya kubanga basodomizinga banje kya paasi abo bennyinako akakuku naye kamalirize one nsaba nga waliwo ensonga enkulu nze zendabanga yankulu kubanga lwaki nziyita enkulu sisobola kukwata kasimu kange kola live nga president ali live kyentegeeza nga waliwo activity egenda maaso naddala nga ku kitebe nga waliwo ensonga enkulu ezoogerwako nze ne mpanika live n'enkola ebyange
ne ontagera lwachi ngambye bwentyo nze kitufu muganda wange omaru kiseka waliyo badeko platform emu nange naye ne mugamba no muganti sole screen ako buzibu nali nkitegeeza wabula lwachi nakiyogera nti ensonga yava wano abatagitegeera president yakola press conference ne muwanga kivumbi nayogera byayogera byonna muganda wange omaru kiseka navayo nakuba tochi muwanga kivumbi nayo tandika mu counting down ne mugamba muganda wange bobanga ddala president yatuziza press number nawa muwanga kivumbi obudde bungi nyo kuba yasinga okwogera ku lunaku olwo nayogera message yonna nagiyisaawo golwaki ku ssaawa za leero ovuddeyo ng'ogamba nti muwanga kivumbi omukuba mu ttooki kakati muganda wange nanyanukula nangamba gwe tebasobola kubanga bakusiyaga n'obusobola okubaamu n'amagezi okiwulira ne mpuliriza akantu ako era nkalina era katuufu simuwaayiriza kakati nemala ne bwe nakawulira nakola vidiyo bwe nti ne ngamba okay Bobby Yanga wuliriza maliriza ne ngamba Bobby Yanga bamumye beyiro nti talina gyabeera ebbanga eddene lyamaze mu kkomera ate nga bamujja wakaawe abaganda baffe ababuzibwawo omusango gugobeddwa ze nsonga eziri mu ddiiro naye ate muganda wange bw'obanga olemeddwa okwogera ku nsonga ng'ezo ng'ekkooti gye twali tulinamu essuubi egobye omusango gw'abaganda baffe abo ababuzibwawo okumala ebbanga nga nabbanja tukimanyiyo abalina n'otasobola kulumba nabbanja n'odda mu kulumba omuntu sekinoomu nga muwanga kivumbi ku nsonga y'emmwanyi banneebuuza ekigenda mu maaso maliriza Loni togenda mmaliriza kati Loni kakati njagala omanye ebintu by'olimu saala mubeere mubintu bye mutategeera oba manyi nti oli mu revolution muganda wange oyagala eggwanga lyo likyuke tosobola kwogera ku muwanga kivumbi essaawa zino oyo yenna omuntu n'atamanyi byabufuzi asobola otegeera missioni z'azanya yavaayo n'agamba Museveni yamukubidde essimu nze ndeese kyakulabirako sirimu defendinga tugenda kutuula tukubiki kakati bannange ffe ebyo ebintu tetwagala kuzannya bya politics muganda wange tetukyali mwezi ogw'omuzannyo tetukyagulimu mpozi mmwe abagulimu oba mpozi nga nammwe mulina ekigendererwa kyammwe naye omuntu mbadde nsaba bwenti muganda wange afulandani waliwo etteeka lya mpuuga lyali mu kuleeta lwaki tetukyusiza omulamwa oba oluyimba ne tuluzza ku nsonga eyo ey'okutuggyako eddembe lyaffe okubanga twerondera pulezidenti waffe kyekyo kye nkugamba tandika omulimu va mu kulumba umaru kiseka kandi naye yogera naye nzoogedde nange naye naye njagala oyogere naye ati wulira tanaba kulumbako naye kati ggwe obuzibu bwo kye nkugambye nti muleme okubeera emotional lema okubeera emotional n'okubeera obsessed n'omuntu nti gundi muleke akole paati ye kola paati ye oba omanyi nti eyo message osobola ogikola kandi ze mba ndaba nga yambuza bwe mbeera ku nsonga ya mpuuga ate ye nadda ku nsonga nze mu revolution eno omanyi kye nkolamu nze kibooka ekaaba munyalwanda wa mudogo nation biralamu kakati bwomanya nti kati gwe bwomanya nti tuli ku mulamwa gwa kukyusa na kutwala bayaaye abasajja batubye ebbanga kola omulimu gwo bwomanya nti mpuuga alina ekiteeka kyaleeta lumbisa n'oli akubye ttooki mwoli naye amunoonyerezeeko teweesiga muntu weesige pulezidenti wo Kyagulanyi n'okwongera okusitula abantu basituke beerwaneko nkumaliriza muganda wange amaanyi anti gali mu kwegatta twegattire wamu eko kyetukola mpuuga sisobola mulwanyisa nga ndi bwomu okuleka nga nawo negasseeko kati mbadde nsaba bena abali mu diversions tuziveeko tufokasinge ku mpuuga tusobola okuba nga tulina kyetugatta ku ggwanga lyaffe neyanza nnyo neyanzeege onalimu George Bosco ye musika wa gundi wa Kayima Nsereko Ennansana ako nako nkayisiza okubanga oyo mugenzi olimutuufu nyo kakati gwe just
muve mu bintu by'obukukukuku mukole ebintu bye tuyiddoteekeddwa okukola nemukisa pulasi enabosa embaka wa Joyce baagala pate wenebekkiriza ne muwakadi The people's president. Muganda wange, Afulanda. Kwa mnyarwando ya agenze. Na mbade, chemanyao ajaka uliraja alimu nde. Mbade njagala mugamba. Ntiduno, olu analu tulimu wa gamba. Lwo ya lwa munyindo. Olwe jaweka. Mnyarwanda, ogenze mugamba antikuwa. Webu suju, emupiwo takoze. Mnyarwanda ba kujamo na amanyo. Gobo vayu nugandu ya kwa chifecho, ani age? Stege la boy, zata wafusungu mbana mungi nyo boy, ze ambasi ina na muntugwe nesi ganze, kwenda bateka mungu za nyo. Mugambe nti kati, ulage bibi, toli inda hate chiseka, toli inda afulanda ni kulaga bibi vya uwebo suju, uwebo kukula uwe. Nawe mulumbo mulage, nti tokoze chino, tokoze chino, tokoze chino. Deni baganda bangi, njagala tuwa ule. Okusaba omukulembeze accountability n'okumukuba abantu abamu tetwawula ku kusabula na kubuuza biki muntu byakoze mukitegeere ate bano njagala tukkirize nti mwe kwe muyita okukuba ugenze tutegeera empulunguse eziri mu opposition mujjukire bannanga abantu waliwo omukyala eyali mu Amerika eyo tokolinde bajukize ne kano nti okukuba kasola banga nkutta omuggo ne kukolera video boya otuba tutandisa okukuba ne bwemba sinakolera video ekuba tewali abayakubye buterevu waliwo omukyala eyali mu USA eyo yali mu USA oba UK n'agamba his excellency totuletera wano ma science nze era bw'oleeta ma science wakiri tuleteremu ayekolera tugenza okuwonzika nga omukyala atuwangudde kubanga bagamba eriiso ly'omukulu awaddugala we wakola ki we walaba okukakananga masayansi ali mu kubulubana na bitaano akutte mu nva tugenze mbakubyamu tooki tugenze kubigirwa abantu ne baga ebigirwa ono omusajja yagambe emmotoka ye baagisanzibwa anitamo huku kakana bigirwa wu ya atandise chibina mu Eastern mchitegele awo naba amala kwa ba NRM banda fibo position tutaba kube muko kutochi tetuja kutegele viziri wingu birimuchi mu opposition then njika tatu kiliseba na Uganda nti abantu abamu bali mu opposition ne balinga buno obunyonyi obukuuma omuceere even yabateekawo ng'ebyo ebinyonyi ebikanga ebisajja ebyo ebituula mu muceere ne bikanga obunyonyi yabateekawo kuba Museveni alina opposition ye gye yeekuliyeetingira ate nayo n'agiteekako opposition bw'amala ogiteekako opposition n'agiteekako individual nayo kubanga tagyesiga eyinza okumwefuulira kati ulira ne kano asobola n'okuzimba omuntu kuveno wansi n'amugamba nkuba nvuma buli kimu abantu bakuwa obwesige wemufunamu obwesige nga mulonda kuba MP kumbe mukozi we bonna banobatimau yabajja mu university tunulira mukasambidde yatuka okwogera olulimi n'abantu lwe batategeera n'atuuka n'okopa speech mukitegeera naye ng'abantu abo bonnabonna abantu baabawa obwesige naye his excellency yagamba kati amazima ga mutima gwo kumpi n'abaana bo gwe bona omanya ekyo gwe beera kugwe manya nti gwe otandikirwako so munnayuganda gye buva ne gye bukoma his excellency agamba ekintu kimu kwatamu weesitukire fuuka kyagulanyi bw'ona olinda nti nno olinda MP olinda kansala bagenda tufugayo emyaka amalala aga ataano kati muganda wange olaba kankutangaze mukantukana abantu abamu tebakimanyi munnange bwe abamu bawagira buwagizi
nagambye omusajja atekawo sympathy ne bateka omubaka ne bamukuba kati sawa zino kakwenza bamukuba emiggo mugongo biki biki naye singa omanye ekintu gyakifuga akizza naye nga alina enkwagula omugongo za kibooko kitegera kyetwogerako kati ateekawo omusajja ateekawo sympathy ne mwesiga omubaka ne mwesiga omuntu ekizampa endala yiino olaba lukwago sure. Lukwago baamulonda kubwa mmeeya n'abeerawo n'abeerawo kati ng'ayagala abantu bamumwesige yensonga lwaki lukwago afuze ebisanja ebyo byonna n'ayagala mumwesige n'akikola atya n'aleeta ono dairekita ani Jennifer Musisi n'abakola ebikolobero n'abakola ebikolobero n'abatuntuza n'amulaga nti natandika ogugulana naye nemugamba ne omusajja tebamukkiriza nakola omusajja waffe bannange n'amala n'amugjayo kumbe bonna bakola ki bonna be bamu essaawa zino lukwago abantu ne bamwagala ne bamwesiga naye ku basajja abo nze nkubuulira tubalinako obusungu bunene nnyo batukuumidde mu kubuzaabuzibwa batukuumidde mu kusibikibwako akatambaala tebakkiriza muntu yenna tebakukkiriza kusituka zigambye bannayuganda bategese okwekalakaasa emirundi mingi naye nga abasajja abo tobalabako nga basirise bwe bati akasimpase ako ke kabaleetera obuzibu ne mulowooza nti omuntu okumukuba n'omutulugunya mbu kyekiviirako okubeera nga wakabi nnyo nti ne mumwagala nnyo nti ye yali mu strage nnyo twagala ebigambo n'ebikolwa okukunga abantu baffe okuviira ddala wansi nti bannange musituke musituke essaawa y'emwanyi singa ababaka bonna baakunga abantu baabwe mweyiwe ku paliyamenti olowooza ababaka tulina bameka olowooza bayinza kukunga abantu bameka ki ekyandibaddewo y'ensonga gye twogerako butereevu abantu tulina kukunga ne pulezidenti mu tuwa ze tubaddemu yakizzeemu n'agamba abantu mwekwatiremu musituke musituke tujjeko omusajja naye otherwise bwe munaalinda ababaka ba MP mbu bawe baba bagenda otulwanira abantu be tulwanira bali abantu aba abaafa n'abali mu makomera n'abaabuzibwawo naye ffe abasigadde abakyali wabweru wadde tuli mu kkomera lya Uganda tulina kwerwanako madiaba ye baleko ssebo okuweereza eggwanga esebo nsiima n'emirimu gye gyokola ne kaakakini kyembadde nteesa nja kwawukanako n'abateesa abalala ababaddeko kituufu nakyemalira kwali atufuze bubi ye nakyema tetugenda mujjako nga tukola kontenti lw'okumuvuma simanyi biki ebyo nakyemalira yanagundi kati ffe ebintu oba ebyofuzi twakabiyingiramu tubigwamu bukwe kale wakabi gwa mbugwe naawe nonyini kyemmanyi kibi kati nakyemalira kituufu twagala kugjako omusajja nange ndi opposition omutuufu okozeewo ki olaba mu omuntu waga muli bweru w'eggwanga ffe mu Uganda mwennyini mutuufu naye kati mwe muli bweru w'eggwanga ati kyembuuza nti gw'okozeewo ki kuba kati naawe oli ku ground onyigirizibwa bingi by'oyitamu gw'olwanya otya ate odduse buddusi bannange afulana njebaliko bakomedimu gyebali
Kale sebo nawe jebaliko. Afranda ni nze kansoke okay, njegereko. Nenawe. Wakajia. Wakajia ono kansoka malilize ka Mr. Kampala. Wale pointi jembali njaga usingu kogela kenyo. Eya. Ani mnyanda Bobby jabada gamba. Mnyanda Bobby ya zena gamba. Agambye nti gwe kyakwagalako kimu kyongedde n'okunda kabeza nti boba ina personal issues zaabwe nani ne umakiseka agambye kyakwagalako gw'oli nnyuto bw'oba oyogera alina maana aga bw'oba oyogera abako boogerako bonna wamu so uma ani afulani singa tuba mu gurupu ne tuba ne mutegeera nti nze nabye ni tata wabala ikituli bana biwa katata na tunenyeza wamu oza nate gira tanti bante gede so chiba bita na gama jigunje mze joko la simi lunji nate gira tanti gede ni wono gante mubaka ya sobi iza ya koze sobi ni ba mwogira kati ni ogwa mante ya mwogedeka ya koze sobi ututo vudo kunonye liza kwa ya mwogedeko nchi wacha mwogedeko